wabula ye yalwanda omukulembeze w'eggwanga emabegaawo yaguddewo oba yatongozza embeera gye bagamba twanike abalyake oba expose the corrupt twabirabye era twamwebazizza okubeera ng'akoze bw'atyo ffe tumugamba ffe tubaddengawo ku ground nga tulwanyisa ebikolwa ebyobulyake n'ebibiina by'abavubuka bannange twakwatibwa omukyala Irene Mulyagonja nga tusaba omukyala bajenda atuwa accountability y'ebintu bye yes watandika n'15 kakati bino wabifuna otya tukkiriza kubanga omusaala gwo guli gundi aijijja omulimu gwe gwamulema okukola n'akwata aba whistleblower nga atuvunaana ekintu kimu mbunno tumumazeeko eddembe tukozesezza ebigambo mu bbaluwa yaffe ebimutiisatiisa nga tumugamba wasuka ennaku 5 tugenda kwekalakaasa mu ddembe nga tulaga obutali bumativu ku buli bwenguzi engeri gy'obutuddeko omukyala Nakalema agezezzaako azijja akwatakwata naye era tugamba bano betulaba bakwatakwata akwata buyamba waliwo ensonzi ennene ensonzi ziruwa fenna fenna bannamawulire mwajja mugoberera omukulembeze w'eggwanga yali atuuse ne ku mbeera egamba saga ya BOU bagijje ku TV kubanga yali alaba nga abantu babaanise nnyo bannansi ne tugamba nedda tusigaleko tulabeko embeera egenda maaso okuva recommendations ezaakolebwa mu kusase mu kakiiko ka katuntu mpaka nakati tewali kyakoleddwa tugende ebusukansalo tuyingire butere